Kasenyiga kannuma naye tekagenda kunganya nsonga zino kumpitako ezitankwatako. Nga nze director wa Namuyimbwa Women Development Initiative erirwanirira eddembe ly'abakyala n'abaana ab'obuwala ate n'abasiyazi and LGBT activists in Uganda. So bino tebimpitako. Ndi ku saidi ya Mugume. Bale bano basajja baffe nabo baguma baguma. Shasha banga China agende UK na wala byo muzungu na agende Sweden inafuna omuzungu na dating omuzungu aine kizungu kyekikadde ekimuteeka mu sente kano kasajja katuka kera ku broadcasting amawulire ne kaweereza amawulire kali ku salary katata ate bagamba nti katata ku kamukume tekali na straight nti bakavuga olupanka bine bitala ba media naye whatever case it is ndi kusaidia ya Mugume abadde mugumikiriza nnyo yonna yonna gye muvudde shasha we bali kumulabirira we bali kumufa kubana bana basajja baffe baguma baguma oyinza n'okweka nga omwana yemumutwala ku DNA bambi kasajja kattu mwana ayinza okubasiwako baguma. So if it has ended, let it end. Agenda afune ku bakazi bana abaana abakulira mu kisaaka ati naye ffe tuli misegula bannange atannazaala ku mwana mulenzi kino tosobola kitegeera.